Abakwatiddwa poliisi mu Kampala n'emmundu kuliko Alex Mugweri eyeyita Junior ne Medi Katwe atera okweyita Jjajja nga babiri wano kitegeerekese nti babeera ku kyalo Kikajjo e Namasuba ng'okukwatibwa kitidde okufera omuvubuka Robert Kitimbo ensimbi obukadde buna ne bamutiisatiisa nga bagenda okumussaako omusango gw'obutojo singa abaloopa. Kitimbo annyonnyodde engeri ababiri wano gye bamukwatamu ku ntandikwa y'omwezi oguwedde ne bamusaba ensimbi bamusonyiwe nga bamutaddeko ogw'okutta amasheyi mu Kampala nti era y'omu ku batojo poliisi b'enoonya. Bajje waka wange kumakya watuwe essaawa emu ku bbiri ne bangamba nti nalina omusango ku Jinja Road Police Station nti waliwo Major General yampa millions 7 ku nsonga gye batambulira. Naye mu kuva waka wange batwala laptop yange, internet modem ne flash disk yange ne banyingiza mu lokange ne banvuga. Otwatuka mmoloka ne bansaba millions 4 obutantwala ku Jinja Road Police Station. Ne mbagala sina sente zengenda bo aba kyenjaba muntwale oyo Major General taagamba nti yampa millions 7 era tukulinisa nga lwaki yaziipa. Abaami abo mu kutiisatiisa okw'amaanyi ne bangamba nti bagenda kunzigulako omusango nti yenze omu ku basiraamu kuba terrorists oba abatemu abali mu kibuga Kampala abazze batta abasiraamu. Ategeeza nti balina omusajja yalimbya mbalo bya poliisi ate nga balina n'emmundu ekyamutiisa ne yeewola ensimbi ku puresha ze yabawa okumuta. Mu kutya okungi nga ne mukazi wange ali mu ddwaliro nakubira mukwano gwange Shabani Wamala akwasalangiza emirimu ku payini nampola millions 2,700,000 ne nzibawa. Bwe baamala okuzinzibako ne bazitwala ne bangamba nti soogera oba sirikinga information yonna ku tene media oba street organization tijafuna obuzibu era bajja kumpusa ewazibu singa njogera ensonga ezo. Wabula omu ku bakwate Alex Mugweri agambibwa okupangisa emmotoka eyakozesebwa ategeeza nti ye bamupangisaako mmotoka kukoleramu mirimu gyabwe wabula yali tamanyi bagenda kukoleramu. Nyogola ka kampuni ka 212 ng'ono y'omu ku driver bavuga ki emmotoka zange nga buli wiiki andeetera 2,200,000. Kati ngenda okuliira the next day nti emmotoka yakoze ki yakoze ebizibu. Kato yeeyita Jjajja era bakira yeekwese kamera zaffe yeeganya ebyokufera omuvubuka ono n'ategeeza nti yayambako obuyambi basirikale okubatuusa maka Kitimbo mwasula. Beenyini ab'emmotoka bwe bajjako omupoliisi naye mbatwala ne balaga omusajja ne babala omukwata then ebyaddirira ayogedde abamu ku basirikale abaaliwo nga Kitimbo akwatibwa omwali n'omusirikale wa poliisi omukikajjo ategerekeseeko eryamangweni kyokka ng'ono kati aliira ku nsiko. Ono wali wamanyi siira n'omu gwe nali mmanyiiko okuggyako omwami omu akola ku poliisi y'omukikajjo gwe nali mmanyi era mu kunkwata na resisting arrest abantu bane bakuŋŋaana paka lwe baagaa nti wa poliisi yeeku mumanyi genda. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeezezza nti bano beeyita abakozi ba bitongole bya poliisi ekya Wembley ne RRU ebyaggibwawo edda era ng'oluusi bagamba nti bakolera Godfrey Musana amyuka akolera Mbega mu ggwanga. Batera nnyo okukozesa mmotoka bateeka abantu mu mmotoka ne bakuvukisa wano mu Kampala nga bakutulugunya paako oba wa sente komerere yabwe bakozesa motoka nga bakuvugisa wano mu Kampala. Tugenda kubavuna n'omusango babaguddeko omusango gw'okukozesa mmundu okubba nga bakozesa mmundu oba aggravated robbery. Julius Kafuluma yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.